Sakkiririza mu mukwano mu kusooka, sakkiririza mu kwagala mu ntandikwa. Gwe wajja tewajja na bulimba, amaaso go gaali gasobola okulaga amazima agaali mu mutima gwo. Gwe wajja wajja na kwagala. Bigambo byonna nasobola okubisengejja ne manya kiwali owulira gyendi. Ngero nnyingi ze mbadde nsobola okwogera, wabula olw'okwagala nyizoba nfuuse kiggala. Mu kusooka mbadde nsobola okuwulira wabula sikyasobola lwansonga akabugumu k'okwagala kanzijudde mutima munda. Tewampa kwagala wabula wanfuula omukyala asinga. Tewabikkula maaso gange wabula wampa emmunyeenye ezigaasa. Tewampa bigambo byakwogera wabula wazitoya olulimi lwange n'ebigambo by'omukwano ebiwoomu okuzaama. Nkulinanga malayika n'eggulu, nkulinanga ebire n'omwezi, nkulinanga bw'olaba omwana n'omuto. Oli ddembe gyendi, bwakabaka bwange bujjudde linnya lyo. Ntandika ntya okubuusabuusa gwe omulangira wange omubwe nti gwe nnina. Oddidde tundutundu ku nze oliwewusizza. Ntengejja nga bw'olaba abambejja lwansonga oli musajja bulijjo gwe nnali nkyayanira. Nfuuse musiru wa kwagala lwansonga nkwagala. Nkwagala obutakulekera mulala. Nkwagala okusigaza nze obw'omu lwansonga oli kyenneetaaga. Nkwagala okuwa ensi yange erimu okubuzaabuzibwa lwansonga nkwagala. Nkwagala ewatali ddembe mu nze munda. Nkwagala ewali obulumi oba otereeza. Oli mpewo gwawewula, oli kwagala gwe agaba. Ofuuse ettonda mu nze munda. Ozimbye ebiwundo ebyali biruma kwowonye. Nayagala mu ntandikwa wabula nagwa mbalimba. Nayagala mu ntandikwa wabula nagwa mbamenyi ba mitima. Osize ekifaananyi ky'amazima mu nze munda, waggyeewo obulimba bwe nasooka okusanga. Ompadde ekkubo lye nali sirootanga. Onfudde omumbejja omu bw'atayakaayaka. Nnyinza ntya okugamba nti sikwagala emirundi gyonna? Bwe kibanga okwagala kiwulikika bwe kiti, ebyaddala ndi mu mukwano naawe. Bwe kibanga okwagala bye bino ebirooto bye nfuna, ebyaddala ndi mu mukwano naawe. Bwe kibanga okwagala kumpuliza kuti, ebyaddala ndi mu mukwano naawe. Bwe kibanga nze naawe tulina kwagala lubeerera, ebyaddala ndi mu mukwano naawe. Lwansonga nkwagala ewatali nsonga. Lwansonga nkwagala kuba ekyo kye wandaga mu ntandikwa. Munnange omulangira Kapata.